Mulamu gw'otugamba oluwalo bwe lujja njagala ngambe nti ntodde 500 oba emitwalo oba miliyoni nkulakulanye Buganda n'agijjawa nga sikoze. Ssebo gwe mulama guno mukama wange ogutulese wano. Kampala namuvaamu gye kyanzijeyo, nali muvuzi wa mmotoka nevuga ku z'omusenyu, nevuga ku z'ente, nenvaayo nenzija nentandika omulimu guno. Ssebo Katikkiro nze nsaasiddwa nnyo ne Ssaalongo ng'okola nnyo ne mbagamba Katikkiro yatugamba okukola tekutta. Ate bwe tugamba kano akawuka akali obuti temukaŋŋamba era sikagambye, wabula kye nkugamba kiri kimu nti nga bwe waguddewo Buganda bwegenda okuteekawo ekibiina ekigula emmwanyi mu Buganda, kye tusaba kati nga bamufuna mpola eno tujja kuyita mu baami b'amasaza eno wansi n'ab'amagombolola, ate tubayitemu bajje nga batuwa ebigimusa ffe nga naffe nga tusasula nga tukungudde. Ebyo binja okugamba naye kiri ekyakawuka siyinza kikugamba okitugaana. Ebigambo byange ebyo ennimiro yaffe eno tweyanze mukama wange Katikkiro okutukyalirako, naye ngenda kulaga abakadde bange bwe bali wali n'abataka be tulina mu kyalo bwe bali. Ow'omumbuga Mayiga era yatuuseeko ne ku kyalo Kifampa omuluka gwa Musaale ewa Mwami Lukyamuzi Leonardo nga naye yalimira emmwanyi ku yiika 3 ng'era mu mmwanyi zino yatobekamu eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka abasangibwa mu muluka guno ogwa Musaale. Yalaze obunafu obuli mu Afirika olw'abantu obutafaayo wamu n'okuddaabiriza ebintu ebiba bitandikiddwawo. Abaganda mugamba nti ekitiibwa kyava dda, bakulamuzanga paani. Ewaffe eyo wabangayo omukyala bamuyita Wannyana ng'asiika paani. Kaakati bw'ogula paani omungi ng'olina eddembe okuteesa nayo baakuwa ennyongeza ya paani 4 oba paani 2 nga ddembe lyo oli paani. Atalina mmwanyi atalina kyayingiza alinga paani. Okwo kwe kutujooga nze nga Katikkiro kwe saagala kulaba mu Buganda. Awo nno bannange twerwaneko. Omubaka Muwanga Kivumbi agambye nti waliyo ababba ente, ababba embuzi. Kaakati Lukyamuzi ayinza okubba embuzi ng'atunda ekkutiya emu n'agula obubuzi 3, naye bwe bukya ku makya n'ogamba Lydia Mirembe jangu otuyambe, ofudde. Essuubi lyo lyonna liri mu Lydia n'ab'omu maka go olina obwana 8, Lydia yanaabuliisa. Abaganda ab'omulembe Omutebi mwebereremu. Omuntu ateerowooleza aba teyeebereramu, ate okwebereramu kutandikira mu kwekolera. Baganda bange ne bannyinaze, ebyo bye byatuleese nze ne bannange. Abaganda ab'omulembe Omutebi tulina okugizza ku ntikko nga twebereramu nga twekolera, tulekeraawo okujoogebwa. Bwe muliba temuwulidde ebyaffe guliba gubasinze, ffe ogwaffe tugukoze. Kamalabyonna yakiikidde ensinga ekitongole kya KCCA okuyimiriza enteekateeka yakyo ey'okuddaabiriza enguudo mu nkuba eno efudemba. Mu masaza gonna aga Buganda Kabaka alina abamanyi, alina abantu ab'omutima omulungi abeetegefu okuyamba bannaabwe. Era nsanyuse nnyo bwe ndabye abaami b'amasaza bangi abali wano. Bassebo ne bannyabo, mbasaba munoonye abalimisa ba Kabaka mu masaza gammwe bakolagane ne Bukadeefu okutwala enjiri eno ey'okulima emmwanyi n'okulunda mu Buganda, kubanga okulunda n'okulima bye binaawonya obwavu abantu abasinga obungi mu Buganda. Oyinza n'okugattako obusuubuzi. Mwami Settalo omulimu ogwo agukola era nkwagala nnyo ssebo, era Katonda akuwa omukisa. Gabana ky'omanyi n'abantu, tojja kwavuwala, ojja kwongera kugaggawala. Era mwenna abali eno mumweyambise, akuyigirize bwe balima emmwanyi. Ssebo omwami Serubiri, tonnaba kuyiga magezi gonna agaliyo. Omwami wuuyo, abalala baabano, abalala baabano eno, bakyalire oyige. Nakusuubiza okudda, inshallah nja kudda. Ssebo Father, olaba ndowooza we nnaaviira eno Oluwarabu nga ndukuba budinda. Nga mmaliriza, nina ensonga ssatu. Esooka, muto wange Mafumu, bave ku Mafumu yagambye nti ebitundu ebirala oba mu mambuka oba balina ebikajjo, eno mu buvanjuba oba balina emicungwa. Bave kuno, ffe tulina Kabaka. Oba timumpulidde? Bali balina ebikajjo, ffe tulina Kabaka. Era okumanya tulina Kabaka, Katikkiro we wuuno ali wano. Bajja kulima ebikajjo, ffe tujja kulima emmwanyi. Ate ne tunaava ku mmwanyi nga tulima n'ebirala nga tulunda. Mbadde sibimanyi bulungi nti ffe tebannabaako kye batuwa, naye ffe Kabaka Katonda yatuwa ab'e Buganda. Anti ne bw'olima emicungwa eyo mu Teso, era olina ogireeta wano ewaffe. Leka bali balime emicungwa, ffe tugitunde mu katale wano ewaffe e Buganda. Bali balime ebikajjo, ffe weetuli wano. Banaafuna essente, baagala okulinnya ennyonyi, banajja wano waffe. N'olwekyo weewaawo kiriwo ekyo, naye nze sikitidde kuba ffe tulina Kabaka. Bwe tubeera obumu, kambabuulire mumpulirize bulungi bannabutambala. Buganda eno erimu obukadde bw'abantu bugenda kuwera 13. Bwe tubeera obumu ng'obumu bwendaba mu Butambala wano, ne tumanya nti Kabaka ye kitaffe, abalima sukaali bamulime tebajja kutwenkana. Tekisoboka, kubanga Kabaka atukulemberamu n'atugamba tukole kino. Buganda ebintu byekoze ffe abatasolooza musolo n'abafuna omusolo bibali mu kukola. Ekyo kisoboka kubanga tulina kitaffe Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo muto wange teweeraliikirira, Kabaka waali. Ye ntandikwa yaffe, ebira tujja binogera eddagala. Mbadde simanyi nti bave kuno agenda kwesimba ku Muwanga Kivumbi. Omanyi Muwanga bw'abadde agenda okwogera, ne ŋŋamba Katambala nti omanyi bano Bakivumbi nabalera nnyo, nali minisita w'abavubuka nga bankoba za mbogo. Kati oli n'alyoka agamba naye ŋŋenda mwesimbako, we nkitegeeredde. Kati mwembi muli bato bange, nkole ntya? Naye n'ekirala kye nategedde, waliwo eyankubye akaama nti oli ow'embogo Aisha Kabanda agenda kwesimba ku Lidiya. Bwe kiri. Ensonga ey'okubiri ya Mukenenya. Ya Mukenenya. Ono Hasani, omanyi Hasani namwagadde nnyo. Hasani Serubiri we nabadde mu maka ge nga nnyanjulira bakyala be, n'agamba ssebo Katikkiro, waliyo abavubuka baagala okusajjalaata, naye gye basajjalaatira waliyo emitawaana. Nze nnyina babiri era be neekuumiddeko. Mwekuumire ku bakyala bammwe. Oba olina omukyala omu, beera n'oyo. Oba olina babiri oba basatu, beera n'abo. Kubanga siriimu bw'anaatutta, Buganda tejja kudda ku. Tujja kusanga abantu baweddewo. Kaakati najja ne nkyaza abavubuka abasiraamu mu ofiisi batoototo bwe bati, ne mbakuutira enjiri y'okuwona siriimu. Naye ne bagamba nti omanyi Katikkiro ekirungi ffe tuli basiraamu, tuli bakomole. Oh! Toyambalangako ngatte omusumaali ne guyitamu. Era bwe ntyo bwe nababuuza, toyambalangako ngatte omusumaali ne guyitamu. Okukomola kutaakirizaako, naye tekukugira 100 ku 100 kukwatibwa mukenenya. Era nabagamba abavubuka mmwe temweyibaala, naye ko kuyambako, kubanga omubiri guba mugumuko ne gutakulubuka. Omanye ebintu bino tulina obyogera abantu babitegeere. Ate nze mukulu wammwe bwe sibagamba, ani anaabagamba? Ab'ebutambala mwekuume siriimu, mube beesigwa. Sheeke wano agenze n'atuwa essaala gye mbadde siwulirangako w'ettwale. Eyo nkambwe yanoga. Abo essaala ze bawa bafaatha baabano wano, abaawule baabano, bye batugamba tubiwulirize, bijja kututaasa. Saagala bannabutambala mmwe abaagala Kabaka obwenkana wano, mwagala n'okujja ajja abalambule, asange mwenna mufudde muweddewo. Ow'eggombolola asese n'okuseka, ate Kabaka anaalambula ki nga mufudde muweddewo? Mwerinde siriimu. Ekisembayo, ntambudde si nnyo Butambala leero, naye Butambala mutambula bulijjo. Butambala muli yadde yaddeko mu byenfuna, naye mulina abaana bangi abatalina ngatto. Kasimu, mwalimu Kasimu akutte ku mumwa, abadde alowooza nti mbawaana. Mulina abaana bangi abatalina ngatto. Omwana okumugulira engatto kiringa kumugulira lugoye. Mu nkuba eno gye mulaba, obuwuka n'obusiringanya obutambula mu ttaka buyitirivu. Engatto ey'emitwalo 3, emitwalo 5, omwana ojja mujjanjabira emitwalo 20 ng'alwadde. Abaana bano abannabutambala, abaana mubagulire engatto. Oyinza otya okuba n'essowaani ekwata terefayina n'olemwa okugulira abaana engatto? Obwana bwonna budduka mu luggya, waliwo essowaani, waliwo biki, essowaani ekwata terefayina, obwana bwonna bulina ettaka mu bigere. Ago si mulembe Mutebi. Lwaki temukubye mu ngalo? Temugula ngatto. Abaana mubagulire engatto, si kyakwejalabya, kyakuuma bulamu. Mumpulidde baganda bange? Engatto si kwejalabya, kukuuma bulamu. Manye nti n'abaavu gye bali, naye n'abasobola eggula engatto nga tebazigula bangi. Abaana muziba Lwakutaano nga bagenda mu Jjuma, ne ku Sande ku kigo wali ebulo, ne w'omwawule oli kanisa bagiyitaani Bugobango Parish. Ennaku endala abaana batambuza bigere. Abaana mubagulire engatto. Era oba Ssaabasajja mugamba alindako okugira okujja mumala okugula engatto. Nammwe teebereza. Kabaka anaagamba ono Katikkiro wange ki? Aŋŋamba ab'ebutambala bali yadde yaddeko, ate ab'ebutambala tebagulira baana ngatto. Ab'ebutambala be bazibu, oba Katikkiro by'aŋŋamba si bituufu? Naye ensonga ndowooza mugitegedde. Nagenda essingo ne mbalaalika ne mbagamba nja kudda mu mwaka gumu, naye mmwe sigenda kukikola kubanga ebutambala teva muto, buli omu antegedde. Ndowooza ebyo bye mbabuulidde bannabutambala bibamala abaawano ku kyalo kino. Ebirala tugenda kubyogera eyo gye tugenda. Naye abaami ba Kabaka ab'amasaza we bali mukoze bulungi okujja okuwagira muganda wammwe omugole mu bwami. Naye si mugole nnyo kuba abadde mu myuka, bino abimanyi. N'abakulembeze ab'ebyobufuzi nammwe mwebale kubeerawo. Ne bannaddiini, waliwo munnaddiini ono Sheikh ow'ettwale, ssebo weebale kujja, weebale Reverend atuwadde essaala. Bwe tuba nga tulina abakulembeze ab'ebiti eby'enjawulo, Bonna ne batambuza obubaka buno, Buganda tujja kugiza ku ntikko insha Allah. Abamu ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka bano abasisinkanye Katikkiro nabo boogedde ku nteekateeka y'okulima emmwanyi, bwe batyo ne basaba gavumenti ebakyusize ku mmwanyi ze zeebawa. Kubanga emmwanyi toyinza zisimba nti ng'omuntu ng'obadde ozitandika butandisi ne bw'oba n'ettaka ng'olina yiika ziwera 3, toyinza okusimba emmwanyi n'osobola okusimba eyiika y'emmwanyi okuggyako ng'olina ssente nnyingi. Emmwanyi bazisimbira mu phases kubanga zifa. Ogusimba omuti nga waguguze 1000 kati nga ffe abagula engule, kubanga zino emmwanyi gavumenti zeetugabira oke ennungi kubafuna mpola, naye ate omuntu alinawo ogula emmwanyi erina breed ennungi. Era kye tusaba gavumenti nti ekyuseemu mu mmwanyi ezo za elite zeegaba, tusobole okufuna emmwanyi za Corona Coffee, bafune Corona Coffee kubanga ye abala bulungi, bw'oba olina ekitono osobola okuggyamu ekingi. Waliwo omukwano gwange omu namugamba simba Corona Coffee, nagaa ne zino emmwanyi ezaffe nazo emmwanyi eŋŋanda, naye emiti 7 yanozeeko ensawo 4 nga olunogo olutandika, ate zino endala ezibaddewo emiti 300 n'anogako era ensawo 4 nenkimulaga, naye kati yazisigudde n'asobola okuteekawo bulidi gye nakola ki gye namulaga. N'olwekyo zaagala kukwata mpola, kulima kwagala kukwata mpola nga gy'ova gy'onyiriza gy'ova gy'onyiriza, era wagenda wagattako ne ku ky'ogenda oyongerako. Omwaka omulambo Obwakabaka bwa Buganda bugabye endokwa z'emmwanyi eziri mu bukadde 2 nga zino zibadde zikunuukiriza mu kawumbi ka siringi za Uganda akalamba. Okyalaba pulogulaamu Buganda ku ntikko, kkiriza twewunguleko ewa Kitunzi Ggomba ate tuddiŋŋane n'ekitundu kyaffe ekyokubiri nga Paul Ssegawa ne Bruno Sserunkuuma batunnyonnyola ate ekyobuwangwa ekimu ku ebyo ebyayitimula nnyaffe Buganda okumutuusa ku ntikko. Tovaawo katujje. Wangali Ssaabasajja.